olunaku olwaleero mwami Kyagulanyi ne ttiimu ye babukeereza Nkokola okulumba mpozi ate Jinja gattako ne Iganga okugenda okunoonya akalulu nga bwe balaba mu konvoyi yaabwe awo ebadde ey'amaanyi nnyo batambula bulungi nnyo bavuga nga bagenda Jinja nga tewali buvuyo bonna mpozi ate oba buli awo buli ku kkubo wabula nga bw'omanyi nti Bobi Wine mwagala w'abangi mu maaso gy'agendedde eyo okutuuka asanze empozi nga ate abantu bamulindiridde wabula nga n'abamu already bamaze okukubibwa ku miggo naye nga bagamba nti ekijja kijje katukuwe emiggo katukole tutya ffe tulinze Kyagulanyi awo ng'olaba abamilitale bagezaako mpozi okusika omuguwa n'abaana nga balinga abagamba nti ffe emitima gyakalwa ne bamutukuba olw'ensonga ndabyeko omusajja omuvubuka ng'ayambadde akakofiira kamyufu naye nga abamilitale bamulaga nti jjako akakofiira kulaba oti nga bagamba kabakoze eki kakofiira kabakoze eki awo nno batuuse ekiseera ne bapowa nga mpozi ate ne mwami Kyagulanyi olwedde abadde amaze okutuuka waawo ne bagezaako kiriyalinga ku kkubo ng'abantu bakolagana wamu ne poliisi bagigamba nti kino ekintu bwe tukikwata obulungi tujja kusobola okubeera nga tukiggusa naye munaakola effujjo ate mugenda kubeera nga mwongera kusasamaza kibuga nga bw'olaba mu katambi awo wano nno batandise okubeera nga ate bagaziya ekkubo Kyagulanyi yeeyongereyo olunaku olwaleero mpozi ate lwe luddiridde olunaku olwo babadde Kayunga walabye ekyabadde Kayunga emiggo nga givuga tiyagaasi ng'avuga abaana balinga abagamba nti oba oli awo kati tiyagaasi tumumanyidde oyo gwolaba wa militale agenda agamba mugaziyeku kinandooza kinaatera okutegeerekeka oba kigenda kubeera nga kiraga lwatu nti oba oli awo abasirikale bandikkiriza okukolagana lumu ne abaana ba NUP okusobola okubeera mpozi ng'ate batambuza mwami Kyagulanyi paka gyagenda okukolera lwaleze wabaddewo abaana bagezaako okudduka beeripe ku motoka ya Kyagulanyi poliisi bagambye nedda emmotoka mugireke etambule yokka nammwe mutambule byammwe mudduke paka tulatuuka ku kisaawe gye bagenda okukolera campaigns awo mpozi ng'ate yamaze okutuuka ku kisaawe gyakoledde campaigns era abo badde bayimba oluyimba mpozi ate oba olw'ekitiibwa oluyimba lwa Kyabazinga oluyimba lwa Busoga oluyimba lwa Busoga olwo badde bayimba mpozi ate oba olinza ogiyita Busoga anthem. Mwami Kyagulanyi mpozi ate ayogeddeko n'abantu b'e Jinja nga tanneeyongerako Iganga.